mu kitundu ky'Erukuli era nga tugenda kwogera ku kasasiro. Twasobodde okwogerezeganya n'abatuuze be twasanze ne batubuulira obuzibu bwe basanze okuva ku kasasiro ono. Kasasiro wali wano tebamutwala, tusasula ssente zaffe naye kasasiro tebamutwala, kyokka yankamala ennaku 3 bakasoma tebasobola kugula byakulya. Kasasiro wali wano aba awunya nnyo, balituyambye ne bajjawo kasasiro. Twasobodde okwogerezeganya ne chairman naye n'atubuulira ensonga lwaki kasasiro ono abembedde ku makubo nga bw'olengera. Ono chairman James okuva Erukuli Parish. Bannange tuli mu complaininga kasasiro. Kasasiro asusse ayitiridde. Aba KCC simanyi bwe tugenda bakolera. Babawa ssente naye tebali mutuyamba. Kasasiro ajjudde emyala. Ate kati babagoba mu kiteezi, kati simanyi kasasiro bagenda muteekawo. Abaana baffe n'abantu b'ekitundu bagenda kulwala endwadde ze tutamanyi. Bannange mutuyambe. Yenze Samla Mafias ku MRU TV.